kiruubiddwa ffe tulina okwenenya olw'okulemererwa okwekolamu omulimu kumala emyaka 4 kyetulina okukola kiki okusooka nze wali woogambye nti twali tuvuganya mu kalulu era navuganya 2016. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Sheikh Kayire omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kisunku kya kinyonyi n'embuusi omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisunku kya kinyonyi kino kisulagu n'embuusi omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya visa ziganye mpapula ziganye buli kyokola tekiyitamu era gwe tonna kyofuna ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalima okusumululwa mwabalina ebizibu balemeddeko tofumbirwa jangu ewange wa Sheikh Kayire kusumuleko ebizibu byonna bikutawanya. Nsanga ku namba eno 075 54 66 2. Nabuulira ensi ne bannamawulire bonna weebali nti omuwaabi wa gavumenti byabuulira kooti nti bakyanoonyereza tebyetaagisa kubanga nze eyawawaabirwa wendi mu kooti nzikiriza tineerangirira. Kati bwe mbanga nzikiriza tineerangirira oba onoonyereza ati nengamba kati kimulina okukola mugulewo omusango mbalage lwaki neerangirira kubanga nze nawangula. N'olwaleero omusango teguwulirwangako era tegwawulirwa kutuusa n'okulonda okulala kuzza kwa 21 okulonda kwali kwaggwadde kwa 21 kwe kulaba mu mawulire nti omusango gwe bampaalira eri nti baguggyeyo. So nakati n'olwaleero gwino omuyina alaga nti mwami Museveni namuwangula n'enkoona n'enywa mwaka kyogo kwe 2016 omuwangula nagambye n'enkoona yakwata n'enywa. So kati kiba kitulaga nti bye twagala ekkubo lye twagala okuyitamu eri akalulu ekkubo eryo fu terijja kututuusa ku kye twagala. Kubo fu lwakuba ebitambuza enkola y'akalulu byonna abitambuza bwe twagala kujjawo mu kalulu ako. So tekajja kututuusa kye twagala. So eggwanga lirina okutegeera nti engeri gye twagoba wano omuzungu eyali awambye Uganda, muzungu tetwamukubako kalulu agende. Muzungu yali awambye Uganda, in fact ye yawamba mawanga ga Uganda. Uganda yali terinawo mu kiseera ekyo yagisaawo. Yawamba Buganda, Bunyoro, Tooro, Nkolewa, n'azimbamu eggwanga eriri e Uganda. Naye okuva wano tetwamukubako kalulu. Twasindiikiriza musindiikirize kutuusa lwe yafuluma. Kye tulina okukola ekye twandibadde twogerako twekolamu tutya omulimu okulwana n'okugjawo oyo awambye eggwanga lyaffe. Dokita ekimwakigezaako nemukola United in the University akalulu tekanabaawo akalulu kago nemukola United Forces of Change byonna magoba gabye tukalaba. Dokita okugoba omuzungu wano kyatwala emyaka 62. Okukyusa obuyinza kubujja kuba buwambye na mundu budde mu bantu si gwe mulimu omwangu. Ekyo Abannayuganda abamu kye batanaba kutegeera olwaleero nti omulimu gwe twagala okukola okusooka tegukolwangako. Tewali yali akyusizza obuyinza mu Uganda ne buva mu babuwambye na mundu ne budda mu bantu. So kye twagala kukola kya byafaayo kumalawo obufuzi bwa mundu. Tuleme kukisaagiramu nti ono akoze kino kiganya akoze kino. Bwe kibanga kyatwala emyaka 62 okugoba muzungu ate ng'omuzungu abazungu okusooka bali bangu kumanya omulabira n'eri n'omanya nti oli muzungu.
kati abazungu abawambye Uganda ne bebakolagana nabo otuula nabo nga tomanyi nti beewo. So njagala tutegeeragane nti eggwanga bwe tubanga tetulijje mu buwambe buno bwe lirimu obw'emmundu, bino byonna bye twogerako ebyabasuubuzi ebyaki kali abasuubuzi balaajaanira abawambe anyuunyuuta sente gye ziraga zonna gye ziraga ze bakaabako azibataddeko azibajjako bwe bagenda kulaajaanira tyanaabata. So naye ekirungi nakyo bakigezeeko balabe nti tekikola kujjako nti kiruddeko kyeŋŋamba myaka 4 juzi wano myaka nga 2-3 emabega twasituka wano tugamba abantu twekolemu omulimu era ng'ebbeeyi z'ebintu zeekanamye ng'ekizireetera okulinnya misolo gye gimu temugamba twekolemu omulimu ne mu tawuni eyo twaliyo n'emmotoka yange baagiwamba nga era ndi kampeyini eyo n'olwaleero ekyali ku poliisi CPS motoka gye nalimu wali ku paaka wali ku goni ku mini price. So ebintu bye tulina okutegeera nti atuwambye tajja kututa kubanga tumusabye kubanga tulumirirwa bannange kati babonaabona nnyo kankendeeze ku bulubi bwabwe nedda tejja kubaawo. So ebintu bye tulina okukola biri. Ekisooka buli omu yenna gy'owangaalira laba nti abantu bonna b'owangaala nabo oba mu maka oba ku mirimu nti bategedde obuwambe bwe tuwangaaliramu obuleese obulumi bwe tulimu. Obuwambe era mu kubutegeera njagala otegeere nti atuwambye atukuumidde mu buwambe ng'akozesa bintu 4 bye tulina okuwangula tulyoke tutuuke ku kye twagala. Ekisooka kutiisibwa kwenjogeddeko okukozesebwa emmundu. Era nakati owulira nga bagamba oyagala abantu babawambe kubanga drone ziwambye abaana baffe zibatutte era bw'onooyogera bw'oti bajja kuddamu bawambe. So abantu bawangaalira mu kutya bajja kutuwamba, bajja kututta, bajja kutulugunya, bajja kutuwambako n'akatono ke tulina. N'olwekyo tusirike, tulina okuwangula embeera eyo tumanye nti bwe tunaatuuka okulwawo okwekkiririzaamu nti ffenna awamu tusobola okumalawo embeera eyo, we tunaakoma embeera eyo okutweyongerako nga tujja kutuuka mu maaso nga tekikyasoboka. Amawanga nga America, nga Canada, nga Australia, nga mangi bannaasangwawo nga ffe bwe tuli wano balemererwa okwerwanako okwejjako embeera ebawambye ekyavaamu baasaanawo. Abawangaalira mu America olwaleero n'abagifuga bano ba Biden, ba Trump, baani ba Obama, abawangaalira mu America bonna si ba America bannaasangwawo bava waweeru. Na wano bwe tutaakole kye tulina okukola okulaba nti twejja mu buwambe bwe tulimu. Ensi ekiseera kijja ate tekiri wala nga tetukyalina busobozi obwerwanako nga tujja kusaanawo. So kitukakatako okumalirira ate abantu bamalirivu. Obunafu bwe tukyalina buli mu bukulembeze si mu bantu obw'okumalirira okwejjako kubanga abantu sekinnoomu tebasobola kwekolamu omulimu. Beetaaga abayunga abagatta okussa kimu kwogera
n'eddoboozi limu kwekolamu omulimu ogumu. So ekisooka kye tulina okuwangula kutya. Ekyokubiri kye tulina okuwangula ssente oli ze yawamba z'akozesa olwaleero kugulirira abategeka okubaako enkyukakyuka gye baleeta. Buli bwe bawulira omuntu atandika akola omulimu bamuyita, kubanga bamanyi nti buli omu awangaalira mu bwetaavu mu bwavu, bamuyita ebanga gwe biveeko gwe katukusootinga, ne bamuwaayo kye bamuwadde, nkeera aba ayogera lodica. Ogwo gwe mutaawaana ogwokubiri gwe tulina okuwangula. Kugulirira bukulembeze bwe butuusiza ne ku kyetugenda kwogerako kyensuubira ekyebibiina nabyo okugulibwa. Eyo ensonga eyokubiri gye tulina okuwangula. Tumanye nti bwe tunaasigala nga tufugibwa ssente tetujja kuva mu mbeera gye tulimu. Ensonga eyokusatu gye tulina okuwangula yeeyo ey'okubanga eddoboozi ly'abantu n'obulumi bwabwe bwo tebuyina bwe bufulumira. Osanga ekyo okusooka ebyempuliziganya mu ggwanga lino ebisinga obungi oba obunene bya gavumenti. Mpapula, New Vision, Bukedde, Lupini, Lumuli, Eto, manya biki byonna bya gavumenti, ddoboozi lya gavumenti. Amalediyo nago mangi ga gavumenti mwe bafulumiza amaloboozi gaabwe. Emikutu egitali gya gavumenti egisinga obungi gyabo abali mu gavumenti, baminisita baani. So osanga ebbanga eddene ng'amaloboozi gaabo ge gasinga okuyitamu, amaloboozi gaabo okwenunula nga tegalina we gayita. Ate nga bw'oyagala n'okukuba olukuŋŋaana osisinkana abantu oyogere nabo tojja kukkirizibwa. Kyekyaleeta wano tiyagaasi bwe tulwanye naye ebbanga lyonna temusobola kwogera eri abantu. Bo bali boogera, mwe temusobola kwogera. Nga bye boogera bakozesa propaganda ne beerungiya ate ne boonoona abo abandibadde nga be balwana okununula ensi, nga bakozesa eyo advantage ey'empulizigana ye propaganda muyitirivu nnyo, akozeseddwa okunafuya olutalo lwe tulwana. Era abampuliriza bwe tubanga bakuva mu buwande bwe tulimu, tulina okuba n'amaaso agatunula ne geetegereza, oba n'amatu agawuliriza ne geetegereza kiki oba kivaawa wa gye kiva. Kubanga propaganda muyitirivu, ne propaganda atuuza abantu ne balowooza nti embeera egenda kulongooka, nga babalimba mujja gagawala, bonna bagagawale, abantu ne batuula nga balowooza zijja. Era kati buli radio yonna gy'oteekako owulira parish model, sente zijja. Parish development model, sente zisaasaana zijja. Mugenda kuva mu mbeera eno mukakkane. Dr. Byonabuuza wetegedde mu Uganda. Ninabo abawuliza abakozi b'ebifuzo batuuka okulemesebwa. Nga banadagati mwakolawo muteeka emikono ku United University, netugenda okugenda mu kalulu, nemuteekawo United Forces of Change, netumaze akalulu, awo bonna nga abalonzi banayiga nga balowooza muyinza okuvaamu ebibala. Ki ekyalemesa bino byombi, Dr. Lesigi? So anti bino byenkubuulira okusooka bye tulina okuwangula kutya ssente, propaganda, n'ekyokuna enkola ey'abo abawambye abatono abawambye abangi etemaatemamu abatono abangi ebatemaatemamu n'ebakoonaganya. Eviira ddala ku muzungu gye bayitanga divide and rule.
ekozesebwa waliwo ebitongole mu gavumenti nga mulimu gwabyo kugabanyamu awakunganirwa abantu oba ddiini oba kibiina kya bufuzi oba basumbuzi ngaabo bowulidde era lindako ojja kuwulira amaloboozi nga matabufu mu basumbuzi olowooza nti bano bonna tebalina kizibu kyekimu owulire batandike kukoonagana akola ki nga abazimbyemu ebintu ebyo yoli yennyini era abatadde mu buwambe nga tebakyawuliziganya bonna ekizibu kyekimu naye nga tebawuliziganya tebakwatagana buli omu alowooza nti oli yemulabe we nga babazimbyemu embeera eyo ey'obutategeeragana. So divide and rule ebintu bino bwe tunaabitegeera we tunaatuuka kubitegeera we tunaatandikira okutuuka ku kitunaatujja mu mbeera eno. Ndowooza ojjukira emabegako okusika omugwa okubadde wakati w'ebibiina ebiri mu buwambe. Nosanga ebibiina byennyini biri mu buwambe naye ng'ate mu kifo ky'okulwana n'eri nga birwanagana kale atugoberera ku Facebook yaffe tuli buterevu kasanga ati waitandikano Dr. Kizza Besigye atali buterevu ku mandusi y'abavubuka b'omulembe mu program kkirizo bagaana ne musajja Kabaka Medi Nsereko Sebuliba. Dr. Naluganda akabonero akamukubonero olabika ensi gyetambula n'agamba nti waaliwo abadokita bafuna obuzibu n'abalala bangi. Dr. ogendeko mukuumula obadde omaze tubatwogere ku ekiyitibwa diversity and forces for change mwabikola nenzijukira okolayo citizen compact ebireka nabyo tebyava mu nnyo mulamwa. Waliwo omukisa pulezidenti badekolo bwe yagambye nti yali myaka gy'ekinaana yeteseeteresa agenda kusanga Katonda we. Mwina wa omukisa nti opposition mumuddawo citizen compact ziyite byavaamu byonna obinyumiza Dr. obyogedde nkukyaza n'obyogera tibivuddemu bibala kikiddoka abantu awo kyobola baagala kumanya. webale nnyo Medi okusooka era ebintu tubyogera kujjako nti abantu tebabissaako essira nga bwe bandibadde kubanga singa mubigoberera wandibadde nga tokyayogera opposition ne gavumenti kubanga opposition kyenkutegeeza opposition ekozesebwa ebigambo opposition ne gavumenti bikozesebwa nga waliwo obwenkanya nga abangi be bafuga nga abatono be bagezaako nabo bafuna abalala babe bangi nabo bafuge bakulembere. Kati ekyo tekiriiwo wano kyenkutegeeza abangi be batakulembera be batalina ddoboozi be batalina be batulugunyizibwa be basibwa be bakubibwa be battibwa so okusigala nga mugamba opposition gavumenti nammwe mubanga mwongera obuzibu ku bulala. Gamba abawambe bavudde batya mu buwambe naawe Medi nga mwoli mu bawambe abawedde emirimu kubanga in fact abantu abakolera mu bitongole by'abannamawulire bonna bawambe. So njagala tutegeeragane nti olutalo we tulina okulwana tusale omusitale abamu badde sayidi yaabwe abalala badde sayidi yaabwe n'abategeezeza nti eggwanga lino tetujja kuva mu buwambe bwe tulimu nga tetulwanye tekijja kubaawo. Bw'oba olinda 26 ekutaasa ensimanya 24 ekutaasa tekiriiyo kakasa nti tekiriiyo naye nga tusobola okwejja mu mbeera eno n'enkya teri kitugaana. So nze njagala eggwanga lyaffe tweyawulemu emirundi ebiri kubanga tetwagala kituuke
ye mundu kutulinnya ku mutwe. So tulina okuwangula emundu. Abayina emundu bamanye nti si be basinga amaanyi wano. Walina okubaawo olutalo lw'abayina emundu n'abatayina. Lukomeekerezebwe nga abaziina bategedde nti abataziina babasinga ki amaanyi. Olutalo olwo batolulwana leero batolulwana ddi nga bwe ngambye bwe tunaakeerewo okululwana tusobola okuba nga tetukyalina n'obusobozi obululwana. naye Dr. Kimanyi obuyinza mu nsi Uganda buyita mu kalulu. Buyita mu kalulu. Kati awo ojja kundwaza n'omutwe. Akalulu ani bwe kaali kajje mu buyinza kusooka gwe Medi ng'oli mulamu kuva lw'ozaalibwa n'okutuusa leero akalulu ani bwe kajja mu buyinza? Tewabadde. Ani bwe kaleeta? Bangi. Mbuuliraayo mu buyinza si mu ofiisi. Obuyinza nabugambye nti obuyinza olwaleero tebuli mu palamenti. Ekyo waliwo atakimanyi. Buyinza tebuli mu city council. Ne Mwami Museveni yababuulira wano nti omulodi Ssaalongo Erias Lukwago bikufulu talina buyinza era talina kyasalawo omulodi wali. Palamenti terina kyesalawo. Nabadde e Bunyoro, Prime Minister wa Uganda ava Bunyoro, Minister wa Finance ava Bunyoro. Naye Hoima gye nabadde balina budget ya biliyoni 3.2. Biliyoni 3.2 gye wava Minister of Finance, Prime Minister ava Bunyoro, naye district z'e Bunyoro zonna tezina, in fact zo zirina ebubi nnyo okusinga endala zonna. Nabadde mbagamba Abanyoro mwabaaki. Kubanga kati n'amawanga agagenze gafuna zi university. Bunyoro nasanzeeyo Gulu University. Bunyoro Gulu University eriyo ya Gulu. Naye nga Prime Minister gy'ava, Minister of Finance gy'ava, n'ogamba nti nabo bwe bayita abalina obuyinza nabo osinkane Kasaija naye nga ali mu kubajja ng'ajja kukola ki? Oba Nabanja alina obuyinza gw'osanga ng'ali ku kafoomu ka General Sale alinze naye kulaba Sale nga ye Prime Minister. So njagala tutegeeragane obuyinza mu ggwanga buli mu maka ga Mwami Museveni. So tuli live ne Colonel Dr. Kizza Besigye ali mu maka ge Kasangati naye ng'agenda maaso n'okutangaaza ku nsonga z'eggwanga Uganda. Colonel Kizza Besigye agamba nti ekyamukomezzaawo ayagala kudda 2026 wabula ensonga enkulu nti Mwami Museveni yeeremezza mu buyinza wabula ebibiina ebijja ku opposition byonna bitunulira ekintu kimu kalulu. Balowooza nti basobola okumuggyirako mu kalulu. N'olw'ensonga eyo ye kaakomewo akwate ekkubo ettuufu bannayuganda lye basobola okufuniramu okwenunula. Ekkubo ettuufu lye liriwa? Nze naawe. Colonel Kizza Besigye yeesimbawo okumala emyaka 20 ng'avuganya Mwami Museveni. Naye nga mu bululu bwonna bwe yeesimbangamu eyo yali eŋŋombo ye nti akalulu tekajjaawo Mwami Museveni. Kyesimanyi olunna anaabeerawo n'ebikolwa obeera binaakoma mu bigambo nti akalulu tekamujja mu buyinza, kubanga ye agambye nti ekyamuleese bannayuganda balina ennyonta okulaba ku nkyukakyuka, era nga yeebuuza nti emyaka gyonna gye tubaddewo twali tulabe mukulembeze eki nga wa Uganda nga yayingira na kalulu, oba twali tulabe mukulembeze eki nga yafuluma na kalulu. Osanga anabaawo ne pulaani endala esobola okujja Mwami Museveni. Ffe weetuli tujja kubeera tubirinze. Kubanga kati n'amawanga agagenze gafuna zi university. Bunyoro nasanzeeyo Gulu University. Bunyoro Gulu University eriyo ya Gulu. Naye nga Prime Minister gy'ava, Minister of Finance gy'ava, n'ogamba nti nabo bwe bayita abalina obuyinza nabo osinkane Kasaija naye nga ali mu kubajja ng'ajja kukola ki? Oba Nabanja alina obuyinza gw'osanga ng'ali ku kafoomu ka General Sale alinze naye kulaba Sale nga ye Prime Minister. So njagala tutegeeragane
obuyinza mu ggwanga buli mu maka ga mwami Museveni. So tewali akalulu gwe katuusizza ku buyinza. Kasobola okubatuusa mu biofisi simanyi di kansala simanyi di ki ebitaliimu buyinza. So kati eyo bwe kibanga kitegeerekese kyensaba nditukole kubanga oyo awambye obuyinza buwambisa mundu. Emundu ne bwe zibanga tezimukkiririzaamu engeri gye zaakolebwa kamandi y'amagye era y'ensonga kati lwaki ataddemu ne mutabani we kubanga era beeraliikirivu nti abawangaalira muli nabo basobola okwekolamu omulimu. Na bino ebyokubongeza omusaala gye biva kubanga n'abasirikale naggambye nabo bali ku kisenge naye onooyongeza ab'amagye ate abapoliisi bo baleseewa ate abalala. So naye nga ekikulu kye nkugamba kye tulina okukola kwe kusala mu sitale ab'amagye badde eno abatalina mundu tudde eno abali ku kisenge abatalina mundu abali ku kisenge ffenna tumanye tuli muntu omu tuleme kwekusiibaawo nze ndi wa red nze ndi wa bulu simanyi nze ndi wa kinze nze nkute manvuuli nze nkute kasumuluzo nze simanyi nkute ki mwenna mubikutte mukomera. So tusooke twekolemu omulimu ogwawamu era omulimu nga uliga abasumbuzi bokka kyewuunyisa nti n'olwaleero osanga beekalakaasa naye nga bamutawuni wakati bokka ng'awalala nga batalumwa osanga be mutawuni bagaddewo wandegeya waggule osanga newali urubaga bakola eno nakawa osanga eri bakola naye nga abasuubuzi nti balumwa. Embeera eyo bwebanga ekyaliwo naye singa abasuumuzi bokka nga tonagattako muntu omulala eggwanga lyonna kuva enkya terigaddewo terijja kuggulawo ng'emmundu zikyatufuga wano bwe kinaakoma musuumuzi yekka asobola okugoba gavumenti naye nga sina musuumuzi yekka singa tubanga twekozeemu omulimu era bwengenda n'okutambula kuno bwengenda nsomesa abantu singa tuba twekozeemu empuliziganya emala ne tugamba nti kuva ku bbalaza teri mmere n'akomawo mu katale just emmere teri mmere n'akomawo ku katale kuva bbalaza yonna kuva bugisu kuva bundi bujo kuva wa teri mmere n'akomawo mu katale tekijja kutwala wiiki emu mwami Museveni ajja kuba nga adduse mu ggwanga nga teri akubye emmundu. Abasirikale bennyini oba bw'aba tadduse bo baba mwekolerako ne bategeeza nti mutugulire kale tulye kubanga embeera ekyuse nga abantu bajja kubagamba nti nga bululi mwami Museveni bwe yali agalawo mu covid nga mwenna mbagaddewo n'avaayo nja kwogera ku lwokubiri abantu ne babeera ku mativi balinze ekyawa babasumulula naffe tusobola okusiba gavumenti eno enkya oba ekirala tugisibye era bwe batandika okulajjana naffe ne tubagamba kale buli omu asooka addeyo walina okubeera tujja kuddamu twogere ku lwokubiri nabo basigale nga bawuliriza byetugamba ng'amaanyi g'abantu gakomyewo bwe tuteekolemu omulimu ogwawamu ne tumanya nti twagala abalina emundu babe wansi w'abataziina yensonga lwaki amawanga amalala galina demokurasiya okukuba saluti abalina emundu okukubira abatalina mundu saluti simusono oba nti lwakuba abakakasa ti bano be bakama baffe tujja kuba mukama waabwe nga tomukakkanyiza n'amanya nti ddala ddala abatalina mundu tusinga amaanyi. So yensonga lwaki ffe tetulwanirira nkyukakyuka ya mukulembeze nedda ekyetaagisa mu Uganda olwaleero si kukyusa mukulembeze kukyusa buyinza ne buva kwabo ababuwamba na mundu ne budda mu bantu kukyusa buyinza yensonga si mukulembeze yensonga lwaki era tosobola gamba nti tuteekewo
reform emu yokka ye yeetagisa ya ku reforminga power kujja power kuba wamba nedda mu bantu kati transition gye twagala tulwa nze ne bannange tulwana wabeewo transition okusooka transition ke kabanga obuyinza obwo mwe bukyusibwa ebitongole ne bifuuka bitongole by'abantu olwaleero bitongole byonna byenkugambye nti byawambibwa byetusooka kuwamba mu 86 olwaleero ebitongole byonna bitongole bya mwami Museveni palamenti ya Museveni Bank of Uganda ya Museveni omuwaabi wa Museveni na buli kimu transition ebifuula kuddamu kufuuka bitongole by'abantu. Dr. Yogede reform Supreme Court kusala kwayo kwa 2016 musango gwawabibwa Amama Mbabazi ne Museveni yagamba ya directinga ti wala emyaka 2 n'ekitundu obeewo electoral reforms ebbanga liweddeyo nga ebyobufuzi tebonaba kusaba tebonaba kituukiriza ekyo kukisaba tebonaba kiteeka mu nkola anti ekyo kyenkunyonyola mmedi electoral reforms kooti yasalawo kooti yasalawo yo kooti eyo yasalawo yo yennyini eri mu buwambe gyesalirawo mu buwambe yo yennyini eri mu buwambe nakugambye nti walaba waliwo wano medi nga kooti zirumbibwa amagye misanatu Black Mamba nezirumba kooti zikuba abalamuzi ezikuba abaloya ezikuba musayi negujula mu kapeti gwajula mu kapeti ya Deputy Chief Justice mu kiseera ekyo yali Leticia ya Kikonyogo ngo amagye galumbye kooti si mulundi gumu wawulirako mu balumba kooti eyatwalibwamu eyakwatibwa tiyakola nsobe abalumba parliament yalumbibwa wano misanatu nga ne kamera kweziri ziraga baje kugirumba gye bavudde mu office ya president ne baserengeta ne bayingira parliament bakubba abantu emigo n'ababaka n'olwaleero bakyalina ebyuma namboza alina ebyuma mu mugongo wawulirako abalumba parliament eyali atwaliddwa mu kooti nga mukama eyali akulembera kooti Honorable Kadaga nakati ali awo akyali mu government omwiranda nga tewali era yadagira munne abatukubye bavuddewa gaze sakimanyako naye nga babakuba so parliament teriyo kooti teriyo ebintu bino byonna so okugamba reform nze gyensobola okuwuliriza ye reform egaana kukozesa lyani eyo reform ki enaagaana mwami Museveni okukozesa eryani kubanga lyerimulemeza mu buyinza si kirala si kalulu si ki lyani lyeryamuwa buyinza lyerimulemezeza mu buyinza teri reform erijjawo eryani eryo okujjako okuliwangula kulwana nalyo n'olikakanya n'oliwangula obuyinza ne bumuvaako so ekyo tekijja kuyitira mu kalulu musobola okugenda mu maaso nga mwogera ebyobululu bwammwe naye tekijja kuva mu kalulu ne bwabeerawo nze nabagamba nti mwami Museveni era yatayagala n'okwongera okutangaaza amaanyi g'alina kubanga yandigambye nti kati mwe opposition bayita opposition kubanga abawambe mulonde akakiiko akanaategeka akalulu konna nze sikyayagala kukalonda mwe mulonde ffe tulonde abantu tuteekewo medi tuteekewo ani nti kati bano be banaakulembera okutegeka akalulu era kajja kuyisibwa nga bwe kabadde kayisibwa tisijja kukagaana kubanga tejja kugaana amagye kugenda ku polling station gakwate baagenti bootaddeyo bagalire tekijja kugaana okuwamba box eva ku polling station bagikujje mu ngalo bateekewo eyaabwe tekijja kugaana byonna bye babadde bakola bimenya amateeka si kuba nti biri mu mateeka lyanyi
Seriyani terina reform okujjako kuliwangula. Waliwo gye tulina okugenda. Waliwo civil society organizations zo zaagamba mu 2019 nti nazo zakkanya naawe nti ekizibu ky'okulonda si reforms naye impunity. Yes. Impunity tuyinza gyaddresinga tutya impunity. Impunity kwe kukozesa lyani tulina okuliwangula. Nawe kyogamba tewali kubuusabuusa si kubanze nange kyengamba wabula nze kyendudde nga nnyonnyola kye tulina okukola. Kati okukiwangula kyenkutegeezeza kiri ebintu bibiri. Okusooka abantu okuzuukuka ne bamanya embeera mwe bali. Musuumuzi ono n'amanya nti ekimuliko kyekiri ku musomesa, kyekiri ku musawo, kyekiri ku mulimi, kyekiri ku ali mu transport, kyekiri ku muserikale naye, kyekiri abantu bategeere ekizibu gye kiva. So nti bwe tubanga bakwekolamu omulimu omwalembe kutuula ng'omulala yalaajana, ffenna tulaajanire wamu, ffenna twekolemu omulimu ogumu. Nga bwe nkugambye ekintu kino bwe tukikola era nze sijja kutuula. Waliwo abalala bagamba bwe tuula simanyi biki, sijja kutuula. Nja kutambula njogere eri asobola okuwuliriza. Bwe twekolamu omulimu nze siraba ekirungi. Abamu balowooza nti ffe ababadde balwana ne gavumenti ffe tunafuye gavumenti yeeyina amaanyi. Tewali. Tolowooza nti bye tuyiseemu byonna. Yes, tubonyaabonye naye tetubonaabonedde bwereere. Mwami Museveni ne bw'owulira kati alaajana nti agenda eri Katonda tagenda kwakwagala. Akimanyi nti tumusindikiriza era tumutwala. Yes, akimanyi. Kubanga kati ne byakozesa tebikyaliwo. Ne bw'owulira ayongeza emisolo. Sente takyayina zenkugambye zateekwa kubeera nazo okwekuuma. Okwekuuma zateekwa kubeera nazo, okulya zateekwa okulya. Tezikyaliwo. Okwongeza wano na wali na wano najja ne mu gyofumbira ajeyo byakozesa biweddewo. Ekibimazeewo kiki? Lutalo lwe tubadde mu luno. Eno kati nsanga bimotoka obadde otulaba tulwana n'abapoliisi eno kati yonna gye tugenda. Naye kati osanga balina ekimotoka kimu mu district ekya poliisi. Bimotoka biri byonna Kayihura bye yali aguze. Byonna byakadiwa dda, byonna bipanze ku mapoliisi byafa dda. Buli poliisi ine ekimotoka kimu nakyo kikadde. Bye tulwana nabyo kati eno gye tugenda. Netiya gaasi gwe batukubanga takyaliwo. Si kubanga tebaagala kumukuba, tebakyamuyina. Mujje tugende. Dokita, wegede kutambula nezijukira obadde mukutambula newe nawe FDC mubadde Teso Kigezi tetunagenda mubadde Kigezi Ankole Nyololano Acholi n'Embogana mubadde Mitiyana abantu na wano mu Wakiso abantu ng'obagamba kino mbagamba ki so abantu message okutambula kuteza message eri kimba esi okusooka ekitambuza bannakibiina nze mbatambulirako obutambulizi kubanga siri mukulembeze wa FDC. Mukulembeze waffe Dr. Kambeko mulamu katono tutandikeko ensonga tutuwe lwaki mutambula Capex. Kale atugoberera ku peji yaffe mwebale nnyo mwenna mbalaba wano mubuuza ebibuuzo bingi naye Medinseleku yali ku muzindaalo gw'Emmanduso. Ebibuuzo bingi Kigozi Paul ndi mabega wo Dr. Ismail Subuga my boss okay Chilima Williams okay Nyombi Francis so tuli Kasanga tu wano tuli ne Dr. Kiza Besigye era tuli wano Shaka agambye Dr. Mundabire nnyo okay era mukula byonna ali mutu akakyayi wano Dr. Gola
Kakoza Ronald, thank you CBS and Doctor. I'm from Saudi Arabia, okay? Saudi Arabia. Hey, Saudi Arabia. Abdul Rashid Kadde. Okay. Subuga. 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 Okay. Lukunjiri TV1. Kiza, our president. Hey. Segujja Nalulava. Nantamegwa. Doctor. Kiza Besigye, jambo sana.